Sawa zabaddenga 12 nedda kikana mutano nga mulamuzi wa kkooti enkulu nga amaliriza olunaku enkuba n'etandika okutonya kati abasirikale baffe ab'e Katojo prison Fort Portal babadde bagezaako kuzzaayo abasibe kukomera nga babayingiza mu bbaasi mu bibinja by'abasibe bataano. Ekibinja kimu ekyabaddemu abasibe abataano, omu olwayingidde abana ne bapasuka ne badduka. Omugwe bayita Ochora Philbert ali ku musango gwa kubbisa lyane oba mundu, ayina fayiro zibiri, ne bamukuba ebyasi mu kifuba, ne bamukwata ne bamutwala ebuhinga mu ddwaliro, naye teyasobodde kuba nti ayita ku biwundu bya masasi. Mune Mwesigye Charles yeba esasi lyamukutte mu kuguru okwa kkono, naye n'akwatibwa era ali ajanjabirwa mu ddwaliro lyaffe ery'ekkomera erya Fort Portal. Owookusatu alitwa Christopher, ye yagezezaako okudduka naye teyagenze wala, ye ne bamukwata nga naye ali ku musango gwa kubbisa mundu, oyo tebamutuusiza ku buvune bwonna kubanga bamukwatidde kumpi kusinga ku bano awadde abadduka ennyo. Ne kubaako Omukamanyire Gerard ali ku musango gwa kubbisa mundu n'okutta omuntu, oyo yasobodde kuba nti atuyita mu mikono era n'adduka era tukyamunoonya. Badde nsaba era nkuba omulanga ndoyo yenna n'abaamulabyeko yeekubira enduulu ku b'amateeka oba bakuuma ddembe kubanga omusajja oyo wa bulabe.